mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugere maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbawe ku ddagala naddala mu abatawaanyizibwa amagulu nga gabaluma ng'ennyingo zibaluma, njagadde nkuwe ku ddagala mubeere nga mulikozesa mugenda kuba mutereera bulungi nnyo, mugenda kufunawo enjawulo singa onaaba okozesezza eddagala lino lye ŋŋenda okuba nga nkuwa. Nkusaba obeere ng'ofuna ebisusunku by'amagi. Singa onaaba okukozesa ebisusunku by'amagi ebyo kigenda kukuyamba, ennyingo tezigenda kubeera nga zikusumbuwa. Ekyo nkikubuulira. Ebisusunku by'amagi osobola obbisekula bulungi nnyo, n'obisekula ne bifuuka ng'obuwunga. Wamala obbisekula teeka amazzi agookya mu kikopo, yoolako ejjiiko nga 2 oziiwe mazzi ago, amazzi ogasengejje bulungi obeere ng'onywa amazzi ago. Ekirungo ekyo eky'ensaano kasa kigenda mu mazzi ago, amazzi ago bw'oganywa gagenda kukuyamba okubeera ng'ennyingo zino ziguma, tezijja kubeera nga zikusumbuwa. Ebisusunku by'amagi birungi nnyo mu kugumya ennyingo singa onaaba obikozesa. Ekintu ekirala osobola okubeera nga olya ku nkomamawanga. Nkomamawanga ezo nnungi nnyo, nazo nnungi ku ggwe nga gakusumbuwa, ennyingo zikumazeeko emirembe, beera ng'olya ku nkomamawanga ezo. Kye njagala obbabulira ekintu ekirala, mwemanyiize nnyo kola dduyiro, kikulu nnyo. Dduyiro eyo ekuuma emibiri gyaffe nga giri fiiti, tofuna ndwadde ezisinga okusumbuwa abantu, tozifuna. Kwe just ddukira mu nnyumba, kijja kuba kikuyamba. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi, mweraba.